Ochala ba program Wujjaala. Siata wana na atesinze yakaiya. Yakaiya bamuita Robert Zida. Muimbi naye ate muandisi wa nyimba naye. Naye ya wandika oluyimba nga ekisoka lwali style ndala ku music wange. Ate nga ndaba lukwata ku bantu bangi. Like omuntu abeera ne love nyingi nnyo mu bantu abenjawulo paka watuka ku muntu ofunanga mbakati checho sikyata wana oyo mwana njagala ate namwe mikiraba anyirira yeah. So bwe yalumpa nenda banga ya luina meaning ya yokuba nti osobola okutambula mu bantu nono paka lotuka nga tokyata wana eh yeah. Nze gentambulira nina ebintu bingi nnyo abakazi abakabi okitegeera bendaba abandaba okitegeera kati olumu ng'omusajja obeera onoga kyana nga kyakabi ekyo story ki kakati olw'okuba oba omanyo ewaka waliyo omukazi naga kikulu mwana mukazi nja kuba mukiti nze okitegeera kati nobeera awo ekyo kyokka ne kikuumirawo nze kyekyansazisaawo okubeera n'omukazi waka kubanga ekisooka kati nze ku status yange kizibu ogenda mu loogi kubanga munnange era bakulaba ne bagamba o Kapalaga tusanyusa okulaba okitegeera kati kitegeeza olina okwekuuma nga togenzewa mu loogi kakati okwewala amawulire sebu yajja kukubamu osegera kakati ni kitegeeza nti option jemba nina yewake wange buli mwala gwe nfunye na mugamba nsanga wano tugende ekisasi nsanga wano nse tugende ekisasi kati yoyo kuba nti waliyo omukazi sisobola okitegeera kyobola bandi mulamu kubanga basically kyekyo kyokka nti chanyambako okukuma kumanga ekyamazima gundi field ya fenzibu nadala ku bintu by'omukwana mukazi bambi ajjanga akwagala ali nga nawe wandira bye muwandi mwagadde okitegeera naye n'osooka olowoozaamu kati tugende watwerage ku laavu ewaka waliyo omukazi mulooji bajja kunkuba mu mawulire n'ogamba nange nkwagala naye munange tewali kyakkola sorry okitegeera yeah. So kati omuvubuka olimu okufuna obuvunaanyizibwa nga bukyali kikuyamba okwekuuma okitegeera waliwo ensonga enkulu abawojjazi baffe gye bakonyeeko nga bakututuma manyi ffe tuleeta selebu gwe batutumye tebatera kulaba mu nnyombo za mu ntalo za nnyimba gwokikola otya sirina maanyi si kati kati nze nga ondaba munanga ani gwe nyinza okuba engoomi era onkuba nenkaaba kati oli bwajja nabba akayimbako ngaako ka oyagala ennyonyonyo muzinge n'akaddamu nyonyo muzinge si gwe njagala ennyo lwa gospel wali Tanzania era mukubira ne muga kati akayimba kange storage nga wakatutte nangamba kati obadde ogamba ki amugamba kaleke mbwa asijja kale nze omanyi nze nga nze banzaala nga ndi munafu nnyo kyekyampa amaanyi okusomako kye nasoma kubanga nedda ngamba mu life yange nkuze nga sirina maanyi gano agali physical kati nekimpa okusoma ennyo nsobole okukola ebintu ebitayetaaga maanyi kitegeeza bwonyiikiriza bwonyamba n'otankuba nga nkuleka wonkuba nga nzira ewaka nga nkaaba
Kapalaga tuleta katemba mbuke doa no Wujjaala. Nkumuli ya mazima. Kuanga anze kati anigwe nakuba. Sina manyi gakuba. Ochisegira. Kati chochinyi amba soya elava kazi bani badoa neyu nilanyo. Kwa soya mukuba. Ni hatu redi wafunad. Hey, to manya. Umchala kula kubuke. Ani mutumideko. Baina umchala kubuke. Kakati, mama wa mmanyi, ne tata wa mmanyi, nange mmanyi. Owa ya, tawagira asikoye, tali ilo sango uvila chintu choto ya gala public, shimanyi. Eee. Mubu imba, kwa imba kwa mkwana. Mwe mwaka imba kwa imba na umuwala umyarwanda. Na kwa imba na yobu imba busatu. Busatu? Hmm. Akaka gospel kebai Tanzani na imba na kaimba na e translator katua wana rupia ritanda vila wa Nguma agade nyumu isa angaluda wa Sibia kwesa anganyo Oyo mwana ya janga ina kaimba ke edda Ngani akataa nikukula kredio Kakati ne mwangu ira Na inga kaimba ke kari kabi. Nga ya kore ya mstudio mbi. Nga omanyo mwana atandiko kuimba. Kati ne mwangu ira. Ne mpulira mwa kaimba ke. Ne mgamba na iwano. Wandibado imba voti. Wandibado kula voti. Wachisegira. Kati. Nga ine mpisa nyingi. Ne mwagala ngo muntu. Wachisegira. Nembeeranga naye like nafuka mkwano gwange ne mama we nafuka mkwano gwange edda miaka nge esatu ene mabega kati botwa tambule nnyo naye nga mperekera ke wabmu ngenda oba mu studio na mperekera ko kati olumu twali tugenda wa producer wange wari next nga ngenda kukola oluyimba lw'ekyuma kati nangamba naye nangereka nyimbemu okay. Nimugamba genda mbooth na backing oluyimba lw'ekyuma kati naluba duli nalinga nkozesa mwala amita Edith K ogi wange kati ono when era yali alina oku backing mu kyuma kati omwala bwe yagenda mbooth naimba nnyo na surprising nnyo meaning ti ebanga litwali tubadde naye yali ayina byaize okuva ku kale akayimba ke yali andetedde kati na surprising nnyo era amaloboozi ge twakozesa muluyimba so ne ngamba Linux omanyi omwana ono tukoleyo naye oluyimba kati Linux ayina producer Mitaroni na ne mugamba njagala nkola oluyimba lwe bayita Nzani naye njagalanga luli nga praising song like nga ono gamba nti mukama Nzani gotuusa abantu balimba lugamba nti nze ani ayagalwa ng'omulungi asingayo nze ani ayagalwa ng'omuto asembayo nti mukama yanjagala nnyo basically ne kasoka nembera onengana enzani gwayagala kati okuba omwana yaine dobozi dunja tenga abera nnyo mu church ne muwa era yaimba chorus actually muimba yasinga mne bintu ebingi naye nga nali ngezaako mu introducing mu bantu then botwa mara olimba dwatambula naye sinyonyo ne kati ne we nagenda ke Rwanda okuyimba ku mbaga nemfuna nemberao manyi kati ngayo olira ndi e Rwanda obere Uganda bagamba banange ebinya Rwanda bya kabi bichebyo osegera nengamba naye kati we nafuna omukisegende Rwanda nenga kati kanyi soke nyimirire ku street ze Kigali okenda we bikaze ebya kabi nga biita wana nensoka nembira ba nenga byote bimanyi chiche ndi kokumbe mbyetegereza okisegera yes. Kati nendoza muna ye kubanga nga waliwo boda je nalinya okugende wantu okugenda nga mukatale okugula nga gayi nga tamanyi Luganda tamanyi Luzungu
nze manyi Luganda na Luzungu, ya manyi French na Lunyarwanda. Nenga kati wabu kwa na ichikazi cheno, ochigambo otia, osegeira. Kati ono mwale orede nga Mnyarwanda, oye Joan Dash, nga Mnyarwanda. So, neni vopinga idea yonti omuntu nga ya ndi agado kwano omuntu, nga teba kwa saga nyarulimi, chichi echibao. Nenga beta, then wakati hao weta gao translator, agamba anti, agambye akwagala mgambe chino agambye tindo kale osegira. That is the translator song. Then netukola noluimba baita ndabirawa. Ndabirawa is a very good love song. Ugamba tingamba den kunonya kati gwengo damu ndabirawa. Ngamba de kunonya, kunonyeza mubuli kasonda, omutima gono gutute, nabaza deo nabagambe. Kale kama ujazi wakera mideko, yeah. Bako obo mako obosembe vole kido magaru wao, nekuwa ulira akuli kumutima. Jaja wange ya singo kumbira kumutima. Jaja wange wamita jaja Flora na wakoza. Mukama amukumi amujanjabye kye singa okwebaza Mukama. Kati ne bazadde bange. Kati omwagalwa wange akyaliwo. Mubuuzaako. Ne mugamba nkwate ng'ekyatika kubanga abantu bange bakozi. Tumukanga tisakulaba Mukama. Mugambe Mukama. Nkuuma nnyo ng'ekyatika kubanga bannange. Competition ekuli bubi. Akayimba kalavu. Kwa mweleza kagamba linda, ni mugamba wemba ngeenda msho, nga za kumala mwezi, haba ino guma. Kusigira, haba boda bayaye, haba chibona bayaye, nze mutufu. Utuogeli lakati nza chari o mutufu. Webu vide jari. Anti, akaimba anti che kagamba. Okay. Kani sivu laba wakizi bumbani. Abawagizi ba Kapalaga mwe naba naye mbasaba twagalane okwagalana kwe kutugatta. If when there is love there is unity, yeah. Buli lw'oyagala omuntu munno tewusobola kubeera mu ono bamukubyeti ya gaso ono kubanga mubeera mweyagala. Munyumirwa akayimba kange akapya ka love bakayita ndabirawa. Muno bw'oba akomyewo mugambe nti ng'abadde nkulinze. Nange mbade nkulinze, abayaya babade malinze. Chegira, kamuyi imbiremu, lafu ya mweja tambula nyo, bwe mwa mlemedwa, mnonye.